Nga ya Abasibe abanob. Kyaddaaki basobola okuba nga battibwa tetwaliwo naye ebikyagenda mu maaso kati tulabawo enjuyi bbiri. Olivia Lwaki ye yazzeeyo mu bakama be era bwatu n'asaba ne President Museveni abawe entebe yaabwe kuba baagiwangula. Sanya ye ate naye ayogera birala. Omusajja yatukozesa ensobi, musajja Bobi Wine mubi nnyo, tetumulabanga. Nti nesaanya agamba Bobi Wine nti bebabba obululu bwa Bobi Wine baamubbira obululu. Ne Pulezidenti Museveni yagamba baamubba obululu. Sanya ate atukoze bulungi. Kaakati naye Sanya ate bagenda omusiba nga akalulu tekannabaawo. So kaakati bwebityo byebiri mu ggwanga Uganda none bwetwa njega taliki n'abantu sibe bannoopu bano kinkoze bubi honaibwe kuzira siri naye yani padate first hand information honaibwe twa atandike naaba nsooka okwozaayoza bannayuganda bannaffe okubanga baateereddwa ne bakomawo mu nsi okuddamu okufuna ku ddembe lyabwe. Kasuke nkubuuza wenyini. Bizinesi ya Kyagulanyi baagirinnyeemu. Ngenda kutuukawo. Nkubuuzizza ekibuuzo kyange. Baagirinnyeemu. Leero baluwombo baalukubyemu ekitundu. Kati mwavu. Omuntu bamala okusimba emisingi. Tayavuwala mu lunaku lumu. Naye basobola omukosa. Nzizeemu ansayo. Niye lakati wenjogira kati ali mbasajja. Ali eyo. Mpo omukisa nteese kukye wampadde okuteesaako. Omuntu atasibwangako tosobola kumanya bulumi basanyo bye babadde bayitamu. Naye nze nafuna omukisa nasibwako mu biseera bye bimu nga Sanya ali mu kkomera. Nakugamba Sanya ne banne babadde mu komito. Ekintu kye bayita komito banda Uganda muleke kukisaagiramu. Ekkomera lye bayita komito lyekkomera mu makomera erisiba ab'amaanyi kati Sanya ne banne babadde nga tebalina yadde siripa, tebalina yadde sukaali, tebalina yadde sabbuuni naye nga ssente ziva mu bazungu n'abagayi b'obuyambi okuyamba ku baana abo. Abaana babwe tebasoma mu mayumba baali abapangisa baabagoba n'ebirala. Tewali Olivia Lwaki ate yeebazizza nnyo. Sinnayogerako ku Olivia Lwaki ebbanga lye mmaze wano Olivia Lwaki simwogerako kubanga oyo girlfriend wa mukulu. Simwogerangako. Era omuntu yenna bakomyawo wano. Ne bakomyawo wano katano. Simwogerangako mu mboozi yange. Njagala osooka owulirize kino wammanga. Nali mwogeddeko. Anti sooka mpulirize. Ebbanga tugenda okumala wano lyonna. Tudekera okwogera information etali first hand. Wuliriza bulungi. Information ki? Ebyo bino simanya oli yakwata omwana, simanya oli yakola ki? Bikomi. Simanya oli ya girlfriend w'oli nedda. Nze simwogerangako ne leero. Ekikulese wano kuwa information. Yes. Otegera bulungi. Naye abantu bajja tukubangamu ebituli. Gwe buli mukazi gw'olaba wannuupo tugamba girlfriend. Nsaba ebintu ebyo bikomi. Kakati kyenjagala okumalayo nakyo. Embeera eri mu ggwanga ku muntu eyali asibiddwako osobola okugitegeera. Embeera eyaliwo gwali emikisa gya mirundi esatu. Nuupu okukkiriza okuteesa n'abalina obuyinza. Gy'oyinza okuyita gavumenti. Be baali bali tebakkiriziganya na kyakuteesa. Baali bakunga bannayuganda bangi ne beeyiwa ku nguudo nga bo bennyini be bakulembedde. Buli kkomera eriri mu Uganda ne lijjulamu Abasibe. Ab'ebyobufuzi. Ekyo kyalitadde akazito ab'amakomera, muganda waffe Byabashayija, minisita wa Internal Affairs ne gavumenti yennyini nefuna okuzitoowererwa. Minisita Kashayija ow'ebyensimbi n'aba nga takyalina ssente z'awa b'amakomera. Akazito ne kabasukkako ne bakkiriza okuta Abasibe ab'ebyobufuzi. Kondakita besinga temunneeyiwa ku kkubo. Dokbani. Mwabe fudisi. Na hii narabiye kaba mkiriza munga beye kukubu. Baba demu kaga. Irabi hibu. Na kugamba wanutasi cha sobola. Omuntu ba maro kura amanyo. Embuwa be maro kura amanyo. Ibada cha damu kubeira mvubuka. Katidu kitabesi jebirunji biya kura vyo na. Abada inabiku umango wechiti wa poka wanga semu ogerele. Na atura wali. Abantu nebamu jange wakane bamu yebuza ako.
Kubanga tuli mugoba bantu ba kinana, kinana mukaga naye mwali. Abo bagende. Mu birungi bibakoze webiri, tuina kubyongerako. So si bo kubyesi bako nekirungi bakyono. Ano kinana mukaga bogoba banji ninandala mwali. Nze sikuga yali munsiko yawo. Ati nile kinana mukaga ibamu. Abali munsiko benjogerako. Abali munsiko kubabe babadde mu government ebanga lyonna. Dokita Besigye yali mu government nga alina ebifo bina. Waito bimani. Nga yakulira ekitongole ekyebyobufuzi. Ngira yasalawo okwani anabeera minisita abanantambuza batiri. Njaga tudde ku Basibe. Abasibe betuwogerako. Mpita wano okunaku walirako omukyala Olivia Lutaya. Byagenda samwa samwa nabyo. Baba tamanyi muntu gwayogera kuba muyita jeno Museveni. Omuyekera omuzzi bwennyo. Gwobera wano n'omwogerako nga tebalina kye baliba. Kakkana mwogerako mu ngeri eyo. Ne kanjogere kyange wampise kuwa ndowooza yange. Olivia twala baba yagala okwogera ku ebyo byasamwa samwa nabyo. Asooka akubira omubaka gwe bayita Ssejjirija Muhammad. Amugambye bwe wava ku ndagaano ki ekyakutuukako. N'olwaleero yafuuka nkoko ya mutamivu. Akeesa lukya. So Olivia Lutaya, nkulabula. Endagaano gye waviirayo mu kukomera maama, togyerabira. Kubanga waliwo endagaano. Ate nga ndi omu kubakkiriza nti yali egwanidde. Kubanga abaali balina okutaasa baalemererwa okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe. Ng'obudde obwo obuliwo abasibe bali mu kkomera be balina okwerwanako kokka. Nja kuyita wano, sijja kumalirako nnyo budde mmanyi oli mukyala. Ata asobola okutegeera. Nja kuyita wano okusaba abamuli okumpi okumulabula alinnye ku bbuleeki. Okwewala ebiyinza okuddirira. Oba bakwano obo bano abeefuula abakwagala ennyo bakudduse wano bakutwale ebweru. Kansembeyo ne kano ku baganda bange basaanya. Oba Abasibe bano abalala abakyanyweredde ku ndagaano. Mbasaba oba mwagala endagaano oba temujagala mukkirize mukuume endagaano yammwe. Musobole okudda mu famire zammwe mulabirire ku baana bammwe kuba abaana bammwe babaagala muli balamu. Nja kuyita wano okwebaza buli omu alina ky'akoze okuta abaana abo basaanya. Oba wa gavumenti oba si wa gavumenti mwebale nnyo mwebale. Okuteebwa kumala kuba kaka. Baba kaka. Baba kaka. Kumala kuba kaka mukkirize emisango. Ndikali bannaye tukkirize emisango. Ebigambo byasaanya byayogera byonna alina akantu ke yamazeeko obuzu ke yayogedde. Yasabye Pulezidenti Museveni abayambe bagendeko mu rehabilitating. Kigamba nga alaga nti talisted. Siinza kukkiriza era sikkaanya naawe nti baba kaka kubanga Honorable Balam. Baruga Hari, Atenyi. Balam, minister, wechitibwa minister wabavubuka. Yomu, edatu wakalo kumwebaza. Jalo kwebaza minister Balam, uluo mlimugu wakoze, kuluaba na Uganda na dalaba wabavubuka. Kubanga wabavubuka jemiti emito, tuwe itaga. Na ye Balam, ya abadde mu teka teka, yokulaba nga Abasibe ababana batebwa. Era ya wadde Besigye, amagezi, na uwa baya kufa mukomera mu bwangu. Kirize misango. President ya Chimanyeti wetonze wali wagende Kenya mbuchamu ya kumusekretarya president ya jakuta. Uchulia sebo. Eyo statement ya jikoze Balam kati etambule tugenda mu HB2. Kitaiza Besigye bwana kiriza na gama anti agende de kundowoza Balam je yamuwadde baje bati bamukase. Uchulia sebo. Abana bana abadde mu komera wabadde wente seganya. Ngabola baba segirinya. Segirinya bagamanga Babwanika tibateese ne government abaana abo batebwe nga Bobi Wine agamba no lwaki tuteesa ne Museveni nga teye yabasiba. Kitegeeza bagenda okubajjayo baali balina enteeseganya ze bakkiriziganyiza nga bo. So nabana abaana basaanya abaabadde mu kkomera si kiwa nti baakakiddwa okuwa obujulizi n'okusalawo kye baasazeewo. Yes, ati wano bakkiriza kubanga Balam yabawa amagezi mukkirize emisango mwagikola. Bwe mukkiriza ffe tunoonye enkola etuuka ew'omukulembeze ali waggulu w'amateeka abate. Era bwe bakkiriza ne babata. Okiwulira ssebo. Njagala okwebaza Balam era ak'ensusso. Ne kansala oli owa Nuupu we yaliwo e Masaka eyo.
Banga batuke wa president. Ni bamusaba abana batebwe. Abana ni batebwa. Excuse. Ndi akusaba abavubuka abateredwa. Ekisoka onalibu balamu. Abana bayambibwe. Baba we ntandikwa. Oboli yao kubaliza mu byobufuzi bino. Ebiba kwasa. Tibalina bambi mirimu. Babu zaabuzibwa. Kibi nnyo okubeera mu kkomera nze tebansibangako ne be nsanga mu buduukulu n'emmoloka za prison nga zibatambuza ndaba nga babeera b'ennyamivu. Kibi nnyo okusiba ng'ate omuntu eyakusibya yaali mu kweyagala. Banyanzi bazimba amakalina, Bobi Wine tava ku nnyonyi, famire yonna yeeyagala, baheddi mutwe beeyagala. Naye nga gw'oli mu kkomera. Nye njagala nkubuuza ekibuuzo. Okimanyi nti waliwo abaafiira mu lutalo lwa NRA? Yes. Nga balwanirira President Museveni. Baiti balwanirira Museveni. Kati President Museveni bali balwanirira. Bali balwanirira fe. Ah, okay. Okununula eggwanga. Ati webale. Kati neewo nalibwe Kyagulanyi ne bano abavubuka balwanirira fe. Nabo balwanirira ggwanga libadde ki? Fe. Bwe baani abakola ki? Kukyusa nti kuteekawo nkyukakyuka. Enkyukakyuka nga ate Museveni yagireeta mu 86. Enkyukakyuka. Kati bw'oŋŋamba nti bano abaana. Kye balwanirira tekiriiyo. Tekiriiyo. Nti ate bwe balwanirira bali nnyamunyonyi. Ne President Museveni abaana abamulwanirira mu baafa. Aha. Eggwanga. Eggwanga teryatereera. Ekitta bantu. Ffe wano okuva district ewa Kiso ne Luweero bayitawo ku Kiziri wali ekiwenda. Nga buli lunaku batugamba buli kiro mugenda okukya ng'emisaayi giriyo ng'abantu bataano. Bafu. Ani yabattanga? Bobote, obote ne rutwa ababalinga mbuyinza. Abote yali Luweero. Si Luweero, Museveni yatandika olutalo okujjawo abatemu abo balutwa. Ye President Museveni Luweero yali akuba baana. Yali alwanyisa abaana abali mbuyinza. Obote ne rutwa. Kubanga obote rutwa. Rutwa obote atalutwanga. Lutwa kwegamba, etemu eryaliwo eryali lisusse. Geno Museveni mu Luweero yatangaza. Obubbi bw'obululu, okiwamba bantu, obwavu n'ebirala, bye byalwanyisa Museveni. N'abalwanyi bonna. Kiriwa. Kyali ki? Obubbi bw'akalulu. Ate obubbi si kalulu kokka. Ekiwamba bantu, etemu, okujjawo bwakabaka bwa Buganda n'ebirala. Byonna bwe yabikuŋŋaanya. Ekiwamba bantu. Ate Dr. Westgate teyawambiddwa. Ate be tetumulina atali mu gavumenti. Gwe tomanyi nti waliwo abaafa. Benikito Kiwanuka kumanyi gye bamuziika. Omanyiiyo. Bajanani mumanyi abo abatta. So ffe wano gavumenti bw'ogenda e Kenya ng'ogenze kusekeeterera. Tukunonayo. Tukunonayo e Kenya tulere tukusibira wano. Kati kyekyawula ku Museveni ne gavumenti ziri ez'abobote ne rutwa. Ziri zikutta busi. Ffe tetuwamba. Ffe tukukwata ne tukuggyayo. Era kyola nti Lubuye bwe yavumanga Sale. Sale n'amugamba oyo Lubuye nsobola omukomyawo wano. Nga n'olunaku terunaziba. Kubanga tuba tukumanyi nakugambye nti ebimu bye tuteekamu ssente. Kye kitongole ekikese ekikettera amawanga g'ebweru. Tulinga Abamerika, Abalasha, tulina bambega kumpi buli ggwanga era tubasasula bulungi. Kati tosobola kuva wano n'ogenda e Kenya tujja kutabangula. Agamba nti mu bantu mukaaga muba mu mbega. Yes, era nafuna wano n'abaana abali mu studio waliwo bambega. Wali. Yogera ddala nti gwe omu ku bambega. N'abali ku kamera era kuliko mbega ng'asaani yerimbika. Mbega. Njagala muzika ewote kukote. Hey, isu. So njagala ensonga y'abasibe bano tukitwale. Nti gavumenti okuvayo n'esobola okubanga ebakkirizisa okukkiriza emisango gino bali abaagaana okukkiriza bo banaateebwa ddi? Ati bajja kuteebwa si nkola in fact nkola kubanga ffe twaleeta enkola ya rule of law. Ne bw'ojja wano mu kkooti nga tuli ku misango gya byabufuzi n'oyimirira mu kkooti n'ogamba weekitiibwa omulamuzi omuwala oyo namusobezzaako weekitiibwa omulamuzi agamba okkiriza omusango weebale butatutawaanya kusibyayo emyaka 6 kubukkiriza. Kakati kino eky'okubakkiriza bano abali eruzira n'ekigo kiyamba bo. Baba bagambye bawadde amagezi timukkirize. Kubaana bwe bakkiriza babasiba emyezi 3. Baba mukkiriza kali mugendeko eruzira myezi 3. Okiwulira. Era ddala okwebaza pulezidenti n'okwebaza Honorable Baramu yongera okwogera ne besigye ave mu kkomera. Baffe besigye tumwetaaga ali bweru. Ajje tuvuganye. Tumwagala mu. Kainfomesoni ke njagala okuwa bannayuganda. Ku baganda baffe abakkiriza emisango. N'abatakkiriza. Abakkiriza emisango balina okusoomoozebwa nti senga baali agadde okuvuganya ku bifo ebimu basobola obutasobola. Waali agadde okugenda mu mawanga agamu gasobola okukugaana. Waali agadde okufuna emirimu egimu osobola okubaako n'ebbaani. Naye abatakkiriza misango mu kamba we kyakulabirako ku mumbere
nebane. Charles Wesley. Kubana banupu tekuli kai na bugundi chitibwa na buvunanyizi kwa kwenkana bantu beka sese. Laba kurembe duo mumbere. Wadiyo machete. Deka marize. Omumbere ya vuna ma. Nakirize misango. Uruwari lari mulu giriru. E yari katikilo wewe ya gane misango. Nakati musiwe. Mpita wano kulabula na Uganda. Akusinga. Akubia gokute. Bomaro kutunurira. Ngajora gato labayo. Jova to labayo. Mubuchika teria yamba. Nema bateria yamba. Notuka wakati. Oino kuwanike mikono. Katonda demu akulabikiri. Weburi ile kusenga uomutima. Bekiba ngechikinzo kutasa yegowe nini. Kiliza wetasa. Obusibe bugwa. Mbona lebo njaka na mbunzike na hawa. Okuleta ba civilian mu military court kitegeza ki ba civilian batya Dr. Besigye we civilian yes okumweta military court noleta abasibe ba nupu ba achireo mu military court kiba kitegeza kino kikula kandi court zineza ujete sichaina nyuma kulu no mulimu emisango ngaguliwa kakati besije yasangidwa ne mundu uyu manye yukoti maso kakati kanzije kanyamunyu yakwatiwa ne mundu ngakubiye yakubokero piyo oyi wangu yatwalibwa mu yali magistrate court yiroje yatwalibwe yo kanyamunyu chitofu ne yavunanibwa yoi chitofu na atwalibwa ne ruzira kati chemuza chichi Lwaki yete yatwalibwa mochi yeye atano mtu neba mutano muta kakati chisinzira olaba koti mase yo jiraba emisango chairman yo wa koti baba mita chairman koti mase obwetavu obuliwo okulaba abavunanibwa simaina kumanya banga abasibe banji bali kumachinde wali baraksi ni mu baraksi ndali za maji gabano onya chairmani wa court ninga tiba mulaba kubanga emisango mingi ateba jikola ko kitono soka wakati olopati emisango mingi ateba jikola ko kitono kisobola okuleta anti kanyamunyu kageene mwenu magistrate court emusalire yes emisango je mundo jina kubera wa mukoti maso singa na dalango badde mujasi nga weku sakubye kijasi enja uleri wote ono yali ali ne mundu kanyamunyu bobera ne mundu ngoli na license ati ngoli na license ekukirizo bera ne mundu osoro yita mweno koti za feza bulijo ndeba na abanupu bali bateberezebwa kusekete government Gabali mwe biko lwe byechi yekera kade bali nakole bali nakwati bwako na majei ne yanziza nega sema wakasemba yo akasemba ya bavubuka muleme kubuza abuzi bwa bana bya bufuzi bana bavuzi babera benonyeza bya bugagga mwenga muli makomera temba goberera omuntu ali omwo ogoberera mu 7 ne NRM tubenga tutambuze gwanga yesi munabya bufuzi oyo wabya munabya bufuzi nyate ebiri mwe mirembe sibi yabo ibiza ibuza abuza mimi oruganda koti ya maji eitibwa kangaru koti. Koti eramulwa jeno mu 7 Buterevu. Direct. Ngatade ekifana nche echa guti ne bana. Bera bulungi.